mudembi netu ina makubo manyi badembo wa Masaka Road bwoba ove Masaka yunaji bakugamba okuyita amakubo ago tegayitikamu gonna makubo manene niye tegayitikamu kitegeeza nti n'amakubo wano bagenda batubuulira road network gye tuyina abantu bakuba mu ngalo niye tebamanyi road network eriruddawo eriragawa kati oba oyagala okuva ku ezo hayiwe yingira makubo amalaga abadde bagamba nti ove Masaka yita ekitemu oyite kuli ekitemu gy'okutegeera kwata kuligenda lina eryensagwe ligenda nakawuka baakaliro nkingando z'emirundi ngenda buli mwaka lwabanoonya akaluba lironjinga so tulowooza nti akatandaba kutuuka kukolebwa kolas gakolebwe nga makubo malungi nti bwabatuba tulina ekizibu ku makubo gano agali main tulina tusobola okuddukira ate ne tuba nga twanguye tulowooza nti abantu baffe abafiira mu bubenje bangi era kitukwatako nga need abafa ku mbeera z'abantu n'ebyenfuna abantu gye bakoma okufa bangi eggwanga lifiirwa naffe tufiirwa abantu ab'enganda baffe tubaagala so tulowooza nti ekiseera kituuse abakola ku nsonga ezo bazuukuke emabega awo ebuseka twalabye omwana yatomeddwa tulina amasomero mangi mu bitundu by'ebibuga okwetoloola eggwanga naye tewaliwo bupande bulaga nti kano lino ssomero jangu mpola lino waliwo eddwaliro jangu mpola waliwo bannaffe abakozesa amakubo naye nga bagakozesa mu ngeri etali ya buvunaanyizibwa bamala gayisa bavuga sipiidi nyingi mulimu abavuga batamidde mulimu abavuga nga bo bawulira ng'ensi eyaabwe olina paakinga mukubo wakati alina gwanyumya naye ate bw'ogenda kuba takisi ne gujabagira katulina obuzibu nti bannaffe abalina okukwasisa amateeka ate mu kifo ky'okukwasisa amateeka ate guno gwafuuka mulimu gwakubiri gwa kusolooza baafuuka basentala ku makubo so tusaba aba traffic mulekeraho okubeera basentala temuli basolooza muli bakwasisa bamateeka ekifo kinaaba tekikomye gw'ogenda okusoloozaako omutwalo yagenda okugenda atomere muganda wo oba amukuba ekigu lw'ojja okutegeera nti okulya enguzi ku kkubo kibi